Gotina olwaleero is dressed in black. Actually, wayingidde wati nsase kutyane ngamba, who is that? Tebabanga ba terrorists bansinzeeko. But yeah, he's also a fresh mugole who was introduced just this month. He's a comedian. He makes us laugh most of the time. Agenda tubuulira quarantine ebayisa atya obugoli atsonyiwa omujja mu kisenge. I'm talking about Chico. Chico, what's your real name? Farida, amanya gange amatuufu nze Mubiru Frank. Neddira mamba. Oba tukimanyi? Mubiru Frank. Kitegeeza tosoma mawulire Farida. Ngasoma mbadde njagala oli eyogere. Mubiru Frank ge mannya gange amatuufu. Nenga bamba amani ya Chico. Chico. Kati bikwataganira wa Frank Chico. Kaba omanyi nti omuntu kasita oyingira mu bintu bino ebya entertainment industry yaffe olina okubuzaabuzaamuko oba olaba nti erinnya lye bakuzaala nalyo oluusi liba teritunda ebiseera ebisinga abantu bakikweseza nnyo n'abayimbi osanga nti oli bamuyita Chameleone oli bamuyita Bobi Wine naye nga erinnya eddala Kyagulanyi Ssentamuso nze abasinga bamanyi ya Chico naye nga amanyi amatuufu Mubiru Frank. Mubiru Frank. Yeah. All the way from where? Mukono wano Kyaggwe si wala by the way. Tetujja kubonaabona kuziika. No, kina kisinziira goyinza oli awo butabaamu ababonaabona ng'onsoose ng'onsoose naye nga just 225 ng'otuuse kukyawa kuke si wala kukyekatosi nkokonjerwa omanyi tulina ebijja bingi ffe nkokonjeru tulina ensuuba eyo tulina kwegamba muli bangi mu kika si bangi nnyo naye nga bijja biwera awanguwa we bakuteeka gwe tosalawo mbu kati nsobola okusalawo olw'ensonga nti nange nkoze kasente kange ng'omuntu nsobola okusalawo ne ngamba nze kati bajja kunteeka wano ne neegulire wange ng'ozikiza yembeera yange eyo ebiseera ebisinga abantu bamanyize njagala nnyo black nze ndi muntu mwambazi wa black tusanyusa okulaba nawe okusanga Farida ng'oluddewo okujja ku sheero simanyi lwaki naye ndowooza kiva eri producer oba gwe wali alaba banga sinaba kutuusa simanyi naye nga nali natuusa tulinda akaseera katuufu nga toli bize mumanyi okwekwasa tuli bize twasuze mu comedy kati mu quarantine ogenda kuŋŋamba mu lockdown ku entertainment industry yammwe ogenda kuŋŋamba ki waba kyakunnyonnyola olw'ensonga nti luli nokeera kwatukaluubirizangamu wasuze Masaka n'ovuga n'odda ewaka simanya nabadde mbalala biki so kati wantolina bw'onnyonnyola muntu nti sijja kusobola nokeera kati tuyiza okukeera obeera wonoga kale bannange netagayo kati omulimu ogwokkeera nga Farida gwakola nti nokeera nenva ewaka ne okitegeera kati wagufuna gwo of course omulimu gwokkeera gwo sigulinaawo olw'ensonga nze nayingirira ebintu ebyange ebyokwekozesa nga okkeera okwo kunkaluubiriza bankozesaako Farida naye nga nina okkeera ate nga nina okukyakalamu ate nga nina onnyumirwamu nga mumanyi ebyaffe byakunyumirwa naye nga ate olina okkeera saa 12 ng'oli ku mulimu so tonaba kuyingira comedy Farida comedy no tumuluddemu of course try tumukola comedy naye nali nkola ku radio omanyi emirimu gya radio ankola show yakumakya radio eri mukono eyo so kati nga kikakatako okulabika nti obaawo ate ezo mwe bakomedians mutera kuba ku show z'okumakya show y'okumakya nga gyendi mu shetandika ssaawa emu yakumakya kitegeeza saa 12 n'okubanga otuuse n'okola preparations ne weetegeka n'ogenda ku mpewo ng'oli fresh nga akulaba ku radio amabega w'akazindaalo mukono eyo gye wasomera nasomerako emukono tuluddeyooko akabanga akawera tuogamba nsimanyi ne Madrat naye azaalibwe ne Madrat azaalibwa mukono muli baluganda tetuli baluganda tuli ba mikwano nnyo kuvadda mwazanya mwenna tubadde ebbanga ddene tuzanye kugamba twafuuka baluganda ebyaddala kuba from scratch kitegeera tubadde ne Madrat nga tukula abakimanyi bo bakimanyi naye ekituleetera okuba nti tukwatagana nnyo ebiseera ebisinga nti tuvudde wala tetwesanze Kampala kwegagulya mu kizibu nnyo ku breaking kiba kizibu nnyo kuba ebintu ebisobola okutwawula twabisalira dda amagezi ate tubimanyi biki bakazi sente ekitera okwawula abantu abadde ababiri Farida bwe bataba abakazi ziba sente
bye bintu ebibiri ebyo so kati ffe twabisalira amagezi twabikola ki twabigonza mwabisalira muti amagezi buli omu n'awasowuwe of course buli omu awasowuwe oba buli omu abulirako munne nayiseeko eno tosala layini no ebyo tetubikola Farida kati tukuze tuli emyaka mikulu obulyawo kale twabikolanga luli naye kati tukyasobola kubikola naye omuntu omugamba munnange olina okuwa mukyala wange respect kasita owa mukyala wamu no respect kyekisinga obukulu kuba ffe twatuuka ku extent nti teri alimba munne mu bintu bya ssente bwangamba nti kino kyekiriwo era kibatuwadde sisobola kubuuliriza nti ate Farida wamma kiri bwe kiti Madrat yagize bwati no ebyo bisinga okutabula abantu so okulingiriza okwo twakwewala. Okay, mwe managinga oba mwina manager? Tulinawo manager bamuyita Green kwegamba atuyambako mu nsonga ezimu endala naye nga tetulina bali ba manager bali nti babateekamu bakola kine nga Madrat ntiko ffe twetandikira ekintu kyaffe. Mwe mumanyi direction yakyo? Ffe tumanyi direction yakyo, ffe tumanyi gye kivudde. So twalimerera okulabika nti ate tuteekamu abantu abalala awo omuntu oluusi abatamanyi kimukola ki. Kwega bomuyina abayamba call appointments za mukubera nti muze following up. We bali nnyo. N'okuyingirako mu business ezimu naye nga ebiseera ebisinga business ezimu Madrat ntiko oluusi tuzeemalira. Olw'ensonga Farida mba nkumanyi oyina omukolo bikinengo oyina yita munze ate bona agenda ewa manager ayinza okukyogera obulano gaawe waayi abasajja bana ate kati bakola bwe bati ate nze nga mmanyi Farida n'engeri gye nnyinza omukwatamu nitukwatagana business neggwa. Okay. Then after manager n'akimaliriza. Ye n'akimaliriza na following ebisigadde. Okay. So emukono ne Madrat mwali ba neighbor. Oliwa tata zina ono wawali tata Senkungu. Tetwali wala nnyo. Madrat katugeze nti tuli wano ku Serena Madrat ateyinga bali walinga ku State Square tetwali wala nnyo. Naye nga tukwatagana nnyo so kale ne bino ebintu okujja nti twerabanga tuli ba mukwano naye nga tetunaba kukola ki nga tetunaba kuyingira nnyo byakoze Madrat ye yansooka kombi entertainment. Ositegeera era naye mukono. Era mukono yasoka kombi entertainment naye ate nange mbyagala nnyo. Oba walabira ku ye yali role model. Okulabira ku ye tekyandibadde kibi oba oli awo naye nze nali nakyenjagala nali simanyi nti nja kuba ate comedian ate nkyagala nnyo naye nakira abantu ate nkisobola. So nali njagala kuba nnyo radio presenter nga njagala nkole ku radio nga nkasuka eddoboozi. Wali omusajja omu era yaba mukwano gwange kuva dda bamuyita Omulangira Ndawusi oyo yali mentor wange kugamba ya inspiringa nnyo okulabika nti nyingira mu bintu bya radio. Ate no mwina ne byemufaanaganya mwina n'ekiroboozi gwe bali nnyo kati ne kasaizi muli ba model kati Ndawusi oyo kuganda wulira nnyo nga muwulira naye nga simulabangako n'okutuusa we namusinkana ne mulaba ne tubeera ba mukwano naye n'akola ki nannyongeramuko kumanyi kati nga njagala nnyo okukola ekintu ekyo nfaanane nga Ndawusi bw'akikola Katonda nannyamba ne nfuna omulimu kozi era nakigambako ne maama wange tannafa ng'omugayo ekyamazima nina okubaako radio oba njagala oba saagala oba Katonda ayagala oba tayagala oba njagala oba saagala nina okubaako radio presenter era nekibeera so kati nga ntambula nnyo era gwe ebirooto bye byaggwayo byali tebinnaggwayo kale awo nalaba nti ntuuse kozi radio Farida zaalinga z'amaanyi nnyo ebiseera ebyawo emyaka nga 7-5 emabega ng'olaba radio z'amaanyi nnyo buli omu agiso nga njagala nnyo nange mbe waaka because walaba nga presenter wa radio ng'ogamba kozi nali nkyagala nnyo era ne bwe wali osoma nga gwe kyosomerera nze kale nagamba nti ne bwe mba simazeeko byakusoma ne bwe bambadde ki oba ne bwe mbambadde ki nina okubaako radio nkugamba nga njagala kuba mu bintu by'amawulire ebyo okitegeera bintu bikuteeka mu light we bali nnyo kati bwe nyingira ekyo bwe kinzijira mu muto naye ate nenfunayo n'ekirowoozo ekirala kozi nalinanga mukwano gwange nnyo ali mukono eyo so ne tuyingira mu byokuzannya katemba okitegeera nga te ne katemba naye nkola ki musobola kozi ku radio era nalinga nina obuntu bwennyingizayingizaamuko obuslotsi bwennyingizayingizaamuko okitegeera ng'oteekawo kwegamba creativity eyo okulabika nti tambula ate ng'enyumira ki ng'enyumira abantu. Okay. Wasomera mukono right? Wa ebyokusoma kale biwanvu olw'ensonga nti twasooka ne tubeerako emakindye naye makindye ndoza twavaayo mu 97 naye twali bato ne tugenda emukono ebbanga lyonna so
nsoma primary awo bagiyitanga New African Child eyo top class biki nengende Mukono natagala nnyo mu masomero nno mangi nze natagala kuba waliwo time yatuuka nga ndaba neetegeerera okitegeera nga omanya ebintu eggumi ly'abavubuka ng'olaba olusi teweesomera nga gwe omuntu nti kijja kuyamba naye ng'olaga nti nsomera muzadde tosaayo mutima nebaguwa kubanga wasembye ebiseera bye twabanga nnyo ne Fujjo gwe Farida era ng'olina Madrati Madrati twesangako okwo Madrati ye yaliwo kale tetwasoma naye mu masomero ge gamu naye nga twali tuli Mukono ffenna kuba ye yalinga muzi St Kizito eyo yali okitegeera so ate nze nengendako baliyitanga bwe tudde Mukono bagiyitanga Joy Educational Center senior school olutuli mu primary awo nvuddeyo nengenda ku Nabuti Primary School gentu ya P7 Mukono ge mazima sijja kwagala kugamba nti nasomera masomero ga bbeeyi yonna gye wasomera naye amasomero gonna nze genda somera mu gaali Mukono senior Mukono era ne university Mukono sijja kulimba abantu university sagenda awo byatabukamu awo ngero okyalina Fujjo oba radio wafuna slot ku radio n'ogamba Fujjo teryali lingi siga nti oba twali bayaaye naye nakirowoozaako nti ate notandika okukola amangu ekitegeera nga njambemu n'akasente ekitegeera nengamba waayi kati so nebyesente nga bwemanyi nti bitabukatabukamuuko noga waayi kati katulabe ekyeya nogamba okusoma ewanyuwa oba wali tokwasa bulungi nali mugezi Frede nali mugezi nkulaba nali mugezi era n'abantu kati wawayo abaana abanda baba obbi bakimanyinaye kuba obbi bo batumanyi tubakubire ku simu ba obbi bannange abantu batagala naye nga abasinga bali mu America ntegedde mukyekidda abasinga n'abasanga mu America eyo gye bali so baba so kuba kusimu mu America kiba kyangu n'obakubirako kati wano awo tumaze abantu bennabuti nga batambula nnyo bantu twatagala nnyo oli mwana wakumekewa nze ewaffe tuli abaana munaana nze nsembayo gwe last born bambi nga baalaba nze last born era mulinayo era abalinga gwe bakazanyirizi ate munaye tebaliimu nze nzekka ne mubazadde temuli nze nzekka Madrati yakwonoona si kunnyonoona naye nze nagamba kanyingirire ensi ngitegeere nga bukyakola ki nga bukyali kwegamba nalina ekitone ekyo nga njagala nnyo kiveeyo mangu twalina omusajja awo era yabeeranga nabukyawo bamuyita Sam Bagenda kwegamba twalinga ba neighbors Bagenda ono waffe Dr. Bosa wa Ebonies kwegamba twalinga ba neighbors so kati ngaali wali eri olusikale bw'aba avuga mu mmotoka ye ne mumulaba ng'ayitawo nogamba nolawe kino ekikujja nogamba nnyo kubanga omusajja ono era nga bwe nali omukujjukujju era namulumba nenjogera naye nga nkyali Mukono bonga bakola kitegera Ebonies oyagala akutwale Kampala nga njagala beke engeri gyampaamu ku magezi naye nga bw'obimanyi nti ku endi naffe kyatutuukako nti bwe twatuuka mu bintu bino naye wabaawo olusikalo omwana nga tomanyi kyaliba kweganga ayagala nnyo bambi omuyambeko naye ate n'olaba nga olusi oli fixed oba oli awo n'olaba nti oba ngambe mutandikirewo kitegeera ffena kitutuukako naye ndowooza byali fixed nga ali bize biki bwe kityo naye nga naye tumanyiganye emyaka egiwerako kati olwo bw'obivaamu ebyokusoma otandikirawa ati kusoma lukuwedde tubeerabeera waawo wabangayo ebiseera ebyo wabangawo kye bayitanga karaoke ngamba nno kati nina okukwata microphone Mukono Mukono wali ku biiki yammwe eri waggulu kalina eyo nze kati eyo nga tennaba kujja awo satellite beach weeri wabangawo katale Mukono nga tategeerekeka olwo ngamba kakati nina okukwata ku microphone nkole ki tubiyingira ne ba Madrati awo waliwo omulala yalimu naye twali tukola naye lwakuba nti yafuna accident n'afa so netutandika okukola naye nga tugenda tutambula tukola byalo ku byalo bwetu kyo tutandika mwali mwina group yammwe nga temwina muntu abakutte ku mukono mwagamba omanyi tufune ffe twalina muntu yatukwata ku mukono nti wuno atugambe tukole bwe tuti ffe twatandika butandisi ne tufuna omugagga n'atandika otuteeka mu kasente nga mumaze
establishing ampola yasooka balabanga muvuddeyo musanyusa abantu bwemugende wantu bajja webale nnyo nga mukola kibyaddiikuula tebyali byaddiikuula nga bamanyi nti abantu karaoke oli owedde abantu bamwagalanga nnyo ssebo nga kibanga kivvulu kwera abayimbi baali nga batono bakwa kati byagwa so kubanze naliko ne dansa ng'ozina mazina kiringala nali dansa nga mbreaking nga gagenze biseera bino wali ka size kikatono nali mutono mwate biseera ebyo nali mutono lwakuba nti kale era najja kugamba ng'omuntu afunye sente ebintu bikyuka naye nali lwakuba nti kale ebifaananyi temwabinsabe nandibadde mbalaga ebiseera ebyo naye ngambira naye era nali mutono naye ng'era bongeraganya Madrat ate ndi munene ku ye okitegeera Madrat atayika yali akusinga obuwanvu ye kuva dda kale musajja ali mu sayizi eyo ebbanga mulabidde ebbanga ddene ng'ali awo n'ennaku zino agizeegizeemu asituseemu anti akyakula kale bw'alijja mulyambayagana naye nga sayizi eyo agiruddeko so twakola naye nga kati tulina okukwata microphone tutandika okutagala we mwasooka your first performance abantu baba receiving batya kakati performance ekyamazima okusooka ogenda mu bantu performance yasooka nga tetunnaba twali badansa n'abaana abalala gye bali eyo twasooka kukolera mu masomero amasomero ga secondary babeesiga nga muyingirawo obuyingizi mugenda ne mwogera n'omukulu ne mugamba tuli bakabi bagiyitanga bikazi bikazi waliwo gaye yatuwa erinnya eryo naye nga livudde mu gundi ye kuba twali tukolera uwe nga livu yalina studio emukono eyo nga bivudde abigasiga tugamba yecce nnyo ebyennya tetubifaako netugamba kale bikazi ekiba kibe olwo tuzina muzikiraabu tuzina mu masomero wabangayo gundi bagiyitanga kisumaali awo yabanga mukono kati ennaku zino yavaawo teri atagimanyi teri muyimbi atagigenzeemuuko bagiyitanga kisumaali so nga tukuba amazina awo kati ne tuyingira mu bya microphone okwata microphone n'omayiminga mugenda ku bupate bw'abaana ne mubasanyusaamu bwe mutyo ne tubeera bwe tutyo ate we twakwataganira ne tugaa kati tulina oyingira e Kampala musalawo ogenda e Kampala nga wayiseewo bbanga ki ate kati nga tetulina bayingira mu bino byakuba nti abantu batutegeera olwabangawo emmotoka bino byakolanga promotions ebyo promotions z'emyenge biki bwe bityo ne tutandika oyingiramu ebyo ne tubeera nga tuli ba MCs mu Pepsi tukola wawa so kati awo ekintu wekyeyongerera okuba nti kikola kintu tugamba no naye nga twalabanga amalula ng'ekola bamoti fe tubanga bemusini nga abamoti bazze nga basita kitegeera tulina kubanjula bajje bakole ki netugamba yina fe tusobola ekintu kino tusobola okyekolera kuzira bwe twakwatanga microphone tutabuka era nga abantu baba baseka tubakuŋŋaanya ne bajja netugamba yina fe tukisobola ekola ekintu kino so era Amalula family yatu inspiringa nnyo okuleka nga tetukiyingira lwakuba nti kale twali tugezaako yo yiyiza kumpi nabo fe ne tugamba no tulina otuteekawo gye bayita amalibu olwo mwayingiredde Kampala nga tetulina na kuyingira Kampala tujjayo okukola biri byegamba bano b'Amalula b'e Kampala kati fe tukoleyo amalibu naye nga y'emukono ne tukolayo amalibu nga y'emukono linnya lyo kale mwakyusa oba mwakyusa n'abantu bakyukamu awo abalala bagenda mu birala abalala bagira bati kubanga wano mukola ebyokuzina ebyo biki abamu kale baalinga basoma biki era nange nga tukyayira mu ssomero biki bwe tutyo abamu tebaliiwo biki so kati awo ne tusasikamu awo kati ne tuyingira bino olwo musigadde babiri nga twali tuwera nno kuba tulava emukono nga tulinga abantu bamusanvu ne tutandika okukola bino byaki ebyo tukola nebiwa ekyemugi mu buli kimu nga mukola naye tebabasasudde mukola balinga basasula akasente naye tekaabanga kangi nnyo babanga basasulayo akasente nga naye nga si kangi nga ne tuva mukono ne tujja e Kampala ne tubaako bye tukola oba byakugaba butimba bwa nsiri ebyo oba biki kweganga tukola buli promotion gy'omanyi nti waliwo waliwo akasente akatondo so kati experience eyo gye twafuna nga tuli used ku microphone kyatuyamba nnyo naye nga tugamba tulaba abasajja bakola naye nga experience tulaba tugirina naye nga tulaba abasajja bakola bamoti naye nga tugamba no naffe tukisobola ekyo okitegeera era ne tusalawo ne tugamba no era lwali olunaku lumu
kuba ne kabaata oba omumanyi naye we mukono so bonna twakolanga nabo lumu okitegeera ne kabaata ye n'atusooka ovaayo emukono najje Kampala n'afuuka wakabi mugamba kabaata osaaga tugamba kabaata ayingidde ekibuga naffe tusobola okukikola ne tuyingira ne tujja so twagendako akandolindo lyawo nga kamaanyi ebiseera ebyo awo mugenda okukyusa erinnya nga mufunye oli omugagga yabateekamu akasente okukyusa erinnya olwo kati biri eby'omugagga yateekamu akasente mu kusooka kozi yali yatuwa bino birandirova ebitutambuza bwe mugendeyo ne mukolayo akasente mulina omuleeterayo ku manda mmere biki kati oyo ng'ate kati olwo tulaba ate tugezeemu ebyo ne tubyesonyiwa jjukira oli twali tukola ebyo byakumayiminga kaliyo kibiki kati ate wano nga tukwata microphone ne tukuŋŋaanya abantu tukolera ku bimotoka bino ebya promotion abantu ne bajja ne tukola kati olwo nga tulaba ate kati ate tuli banenemu ekitegeera ebiri ne tubita era nga tukola la Kampala naye nga tusula mukono ng'abantu abalala ng'abantu abakulu nga bazadde baffe bakola nga tukolera Kampala naye nga tusula mukono okera ku makya kujja Kampala olweggulo n'okola ki olwo ku makya muzze kukola ki okujja Kampala tulina we twakoleranga awo bayitawo oba Yusufu Lule wabangawo kampani bagitanga Pulse kwegamba yali ekwata diiru z'abantu bangi ng'eyinza okukwata eyayo HMG nekwata eya waŋŋambe nti agamba Ministry of Health bikika ne babagabanyamu ne bagamba nti kozi ffe ebiseera ebisinga twalina wa grouping eva mukono naye nga twagala nnyo okukola ffenna mwe ne babagamba kaakati tubawadde kino kuba Madrati yabako team leader waffe ne bamukwasa ssente ne bakola biki ne bagaa katubasindise katugeze eggulu kati ng'ebyo bye tuzeemu ne mugenda eggulu eyo ne mumalayo weeks 3 nga balinanga campaign definitely kati nga campaign nga tugenda kugaba butimba bwa nsiri twakolanga campaigns ez'okugaba obupiira okitegeera so ne bagaa kakati mugenda mu north oba kitegeera oba west nile nga mugenda malayo emyezi emeka ebiri ne babakwasa akasente kamwe kagwa babakuba essimu ne babaweereza endala ne mubeera eyo oba mu west nile ne mubeerayo emyezi emeka nga temulabise wano so kati ebintu ebyo byatulaga nti ate tutandise okuguka tutandise n'ofuna kasente nga waliwo n'abantu abatandise otwesiga kati ku radio wakolera ku bbanga biseera ki wakolera ku radio temunava mukono oba wamala ate radio kati bwe biggwa ebyo byonna nga tubikoze olwo kati tugezaako okuyiyabula mu Farida olredio tenaba kuyingiramu radio mba serabidde ndowooza 2012 oba 2013 around there olwo ntandika ku radio kati ate olwonze bwe nfuuka bize ku radio kati ate nze ndaba nti ate kati ekyange kikoze eki kigezeemu kati nga sikyasobola mukono gwakikuba nali wakabi nnyo bagiyita Dunamis FM kwe natandika ate nemba wakabi nnyo manager era nanjagala nanga kuba ekintu nali nkyagala kwe natandikira katuumule mu kiko ombuulire bwe tukomawo ofuna otya omulimu ogwo did you walk into the offices nabagamba nze nsobola oba baalaba omuvubuka ali good ku muzindaalo ne bakunoonya alright tukyagenda maaso nina mukolo Frank Mubiru aka Chico the comedian Tova. Alright, thank you so much for keeping it NTV. Birthday greetings going out to Sal Kato Owa Fanero. Also birthday greetings to Rachel Wasagali and to you Sally Nachivuka. I'm sorry. They are coming in late, but happy birthday to all of you. Ndine Chico Owa Frank Mubiru musajja afubutukeyo mu byalo bye Mukono najjanga akikuba paka ku kibuga ekikulu. Mukono sicha bakuzaalawo ku street ku satellite beach kumpi siwo nauti vo just ya ugundi kuyambo katono nyaawo mwafuna n'oluguudo lwa kolansi tulina naye nga lwali terunabaawo kukyali kyalo olaba n'abaali bali oli nateete nabo kyali kyalo kabanga kafuufu gwe buuza kiweewa kati town kiweewa weside eyo yawangalirawo kawo nga waliwo n'ebitooke nateete awo nateete nga ajja okunoonya aze okunoonya maama we buli kimu kiba kyalo naye Mukono kati akuze abagagga tuyina bangi kati bavuddeyo ne Kampala batandise ku invest simanyi mwe baserebu abakulu Mukono kati Mukono sebe ina abantu bangi gwe Kabaata Madrati Kabaata fe buchamani we Mukono muntu kyawo omulala olaawo bawedde y'amangu tebasobola kuggwayo bangi nji bali awo Namboze Beti Namboze bakireke
abo bonna baserebu bonna abantu babamanyi tuli bangi tuwera Honorable Kibule definitely oyo mukwano gwaffe mbadde mwerabidde olabira abantu minister all right so radio guy bagitani Deusi Dunamis Dunamis nakati kyali kondowooza okay so yingira otya nyingi ngabo manyi nti omuntu oba n'ekintu muli kyo ekyamazima ku radio saage nayo nampapula nti nampapula ninagendayo n'obuvumu nti nsobola obatwaza experience tewaliwo na experience bwana sibikolangako naye nga mmanyi omuzindaalo nga mmanyi ndi creative nsobola okubaako kyenkola ki kyenteekawo naye nga bomanyi nti ekiwugwe kibaamu balijanaga wuye tumugezese nasoka bampashe yakawungezaawo nga bomanyi ebya radio tyatyamu biki kiko watya no Farida akagamba ekintu kimu bwano bwe bangamba nti kati bampise wano ku NTV ogenda soma akawungezi tosobola kusigala yadde kyekimu yadde omanyidde okubeera mu bantu ekitegeera first time era omuli ofunamuko ekiwugwe n'ogamba iwe bali nnyo so naye buli lwogenda ngaokikola experience okola ki ugifuna soka olwo wafuna erinnya lya Kiko oba okyali Frank nga nkyali ate nali Frank Mubiru sinafuna lya Kiko kati nga sinafuna lya Kiko awo naye bwe twalinga tukola walingawo oluyimba lwe nayagalanga ennyo kati nga ndukolamu nnyo comedy baluyitanga bannange erinnya ligenze lwalinga lwa muyimbi kyoyo baluyitanga Kikongoliro naye oluyimba omuyimbi mwerabidde banaye mwerabidde nga lwakadongo kamu lwali lwakadongo kamu nenga tukolako comedy oyo mutegeera nenga tuluzanyirako katemba ate nanyuma nga tulina ngeje tugattagattamu ennyimba so kati nga ndwagala nnyawo kati nenga oluyimba luno kati abantu kati bwe bakulaba nti oluyimba wali olukola nnyo nga balunyumirwa nnyo abantu banfuwanga nnyo ssente naga nti wuyo w'ekikongoliro kitegeera so kati bwe nagala kulede ngamba no ndina okuteekawo embeera nenga linnya eno kati kandifuule Kiko Kiko kwegagwe Kikongoliro kati abantu bwe baligira kwegamba nga oluyimba ndwagala nnyo naye oluyimba mwerabidde omuyimbi oyo naye oba akyaliyo simanyi so kati twalukolanga nnyo nga tuzigatta tugatteza abasebata tugatteza aba Paulo Kafeero ne tugiyita peace kweganga ennyimba zeegoberegana ne tubanga abazannyi omuzannyo kamuyimba luyimba lwonna ezo ennyimba nga zabanga mpa ne basebata bwe bagiyimbanga nabo babanga abazannyi emizannyo gwe sebata wali omuzannyisa bwe yalinga ajja okukola show nga ajja ne suuti amakumi aga nenga zonna mwino zirabako ku stage so kati nga tugattagatta ennyimba nga tugiyita peace ennyimba nga 5 ekyo kyobadde oyagala kyaddala oba tuzeeyo katate ku stage comedy suuti 30 kyaddala nange bannyumiza binyumiza waliwo wano agambye bamuyita Fred Nkambwe Fred Nkambwe definitely Fred Nkambwe erinnya libadde ligenze bambi omusajja bwe akyaliyo so mundeke ndi Ekikongoliro oluyimba mundegende Ekikongoliro yadde kyaggwako kasooli lwagendanga bwetyo naye nga lunyuma kati nga balutekamu kapiiki ne ludduka banaye nentabuka natabukanga abantu nga bampa ssente kugamba twakolanga ebintu bino naye nga abantu oluusi ssente zebakufuuya ate zisinga ne zibagenda okukuwa omusaala kuba ekyamazi batuwangayo obanga kyebiri ebiseera ebyo omuntu omuna akufuwa ekyebiri ngamba omusaala agokoledde nga ayinza kukuwayo nga kyegi ningakwa ku radio ngamba eri gyetwakoleranga eri byetwakoleranga ennyimba ezo obakwekyo naye kufuwa wano nga ssente nnyingi so kati nyingira ku radio awo tutandika okukola experience ngifuna mbeera wakabi manager agamba omanyi kati vaayo eno mu kawungeezi olina okudda kuki ku makya olwo bampa obuvunaanyizibwa nti programu nze nkola ki nze ngikulira nze nno giyiyiza biki okitegeera nga mugiriko bameka twalingamu abantu 3 twabangamu n'omuwala omu then mwabangamu character gaye ng'akolanga jjajja then nga nze ntuula wali ku console nze mbeera ku computer wali ne tutabula ekintu olwo wabiyigira wa babikuyigira kati kagambe Farida ebyo byonna mbiyigira awo mu kawungeezi bwe ntuulamu bwe ngira nti biki kati banza ku makya kati ng'eyo ku makya nze ngivuga ate nga kye nali njagala olw'ensonga ndawusono nali mwagala nnyo engeri gy'atambula ku makya wali ogenzeyoko n'omwebuuzaako n'olumba n'omwebuuzaako ndawuse nkutidde sigamba kati ngamba luli nga tonafuna luli ate era ndawuse tutegedde kati twetegedde biseera biri weemukono naye si weemukono naye nze nga bwe nali omukujjukujju nagamba nina okugenda kusimba ndabe ndawuse mb'otuukayo olwo waliwo kwasika ne ŋŋendayo naye ne sisobola mufuna bulungi
nenda busa abazze oba kyali kivvulu ki kati ngandi MC kyali kivvulu ebiseera ebyo Maddox yali akomyewo wano yali akomyewo Maddox ndowooza nga kivvulu kyali kya gundi kya Kid Fox wabangayo gundi bagiyitanga Shakers eyo so kati yavaawo yagwa so kati yali yazzenga MC nenga naffe tuli bako MCs ffe tusookawo biki kati yenga yazzenga big MC so kati awo ne twogera ne mubuuliramu ebintu byange byonna n'akitegeera nengendeyo ne kusimba ne twogera bulungi nnyo omukwano ne gutandikira kugaya yakwaniriza era yakuzamu amaanyi yanzizamu amaanyi nti kisobola yantwala ne mu voice testing mu production ya Radio Simba ne muwamu awo nangamba you're the man okisobola okitegeera naye kwegamba ne Simba nenje ojinya ne kweganga abo bamu okutyatyamu nenzira yeri kansoke enve nkole bano bajja kumpita naye nga kisigala kimpa amaanyi nti ndawusi kyali wange ne tukikubaawo nkola ku macha biki nga omanya akasaala kaba katono bwe tutyo olwo nga tokyagenda kubya performance kati performance nazigendangamu naye nga za kumpi nenga Madrati ne mukwano gwaffe oli eyafa bamuyitanga Kevin the Late olwo mwali musigadde basatu mweka twali basatu nenga tulinawo n'abaana abalala batuyambako mubayita mu buyitaazi tubayita no baabangawo kuba Farida ffe ekyokukola twali tukimanyi kuva ddaga mazima twalinga na group y'abaana nga 15 nenga tukyazaamu n'abantu abalala so tulinayo twakoleranga ku Cyrene awo eseta so kati awo twakoleranga nze nga nkola ku radio nenga Madrati ne Baby X oli omugenzi bate nga basobola tokola emirimu Pepsi bebe inayo be batwala amasaka oba kati nga sikyakola ki sikyaswa naye nga ekiroto kyange ndaba nkoze eki ekifunyo wali ekya radio kati bonga batambula biki kati kino ekyokumpi nga nkikwasaganya ne bajja akawungezi ne tukola sere wazewo Orange kati nga bakole eno nga nange eri kwigambe kyannemesa kati okubeera nga tubeera ffe n'ebiseera ebisinga nti radio nti radio wali n'okuzika kibeera olusi kizibu olina okukeera okukola ngo by'okuzika ewala tosobola kwiga buli kaseera nga olina oba ku radio week namba Monday to Saturday kati olwokuba nti nayagala nnyo ndawusa oyo alina ne show gye yakolanga eyo ya Saturday bagiyitanga batya oba nanjerabidde nayo n'ogisaba eri ewamu kati nayo nengisaba eri ekitegeera kati nga Friday munyinyuka biti kati ate ku Saturday kiro kusawanga nnya nenzija nentandika naye nga nkuba omuziki gwa gospel kuba radio yali yabalokole ya Musumba bamwita Grievous Musisi wano wa Prayer Palace wano Makindye so kati nze nga ntambulira nga nkikuba era abayimbi aba gospel abamu baali mikwano gyange bamanyi gye twatandikira bangi kuba bajjanga ne mbayisizanga mu buyimba awo kati ekyo wakikubira bbanga ki radio ndoza gyakuloba emyaka 2 oba 3 girabika gyawera kuba radio ndoza mbivaamu ebya radio ndoza oba 2010 around oba 2010 awo ningolo tuzeeko ne kampani mbivaamu 2010 ngamba ate kati sikyakisobola kati nga comedy ayongedde okukwata kati comedy nga ayongedde okukwata nga tukola ku Cyrene kuba twakolanga ku Cyrene seta nenga tukyazaamu n'aba twakolako ne Battle n'Amalula family Amaribo family versus Amalula family mugenzi padde we bali ne bajja bamese ne tubisana ne tukola ekintu nga kirungi abantu ne bajja ne batuwa sente mpitirivu so nga tukyazaamu ne ba comedians abalala ani yawangula tebyali mu kuwangula naye ffe twatekawo obuteesi nga omanyi twagala funirako kasente ne bajja netuperforminga ne baperforminga of course show neggwa naye nga twali tukolagana n'abantu mwe mwabakubira akasimu mujje webali ffe twabakubira tebasooka kuzala tewali kuzala kozi kyali ngambye ntya mu kufuna yali business kuba Farida kati ffe waliwo omuntu atuyitanga ali atuyise naye nga atuwadde business naye nga oba oli awandigambe titwandizeeyo naye nga business okitegeera ate nga waliwo n'abantu ababaagala so kati n'Amalula yamanya nti wano esseeta wano bafaani baayo bwe bali bwe tubalanga era ne tubawa akasente era ne tukakola ne tukajja so twalinga tutetenkanya buli kadde nga tutetenkanya okolaka nga tukola ki nga tujjayo ekintu kati muviirayo ddala mujja e Kampala mutandikirawa tuvaayo tuyingira ekibuga ekibuga ekyamazima twalinga tuyingira tutya bwe tutyo naye okuyingira ddala officially ndoza 2013 ndoza nga gwaka awo tuyingira naye nga
tulaba ba Salvador bakola Pablo abo bakola kati omanyize ngabyo nali njagala nnyo art nga njanye ekintu najjanga ko ne ku National Theatre awo ebiseera bagiyitanga mwami Philip Luswata yali atandise bagiyitanga Theatre Factory Theatre Factory yali Theatre Factory so ndoza bakola nnyo comedy atandise nga bali mu theatre tene bavaayo ne batandika okukola mu parking ebweru so nze nafuna ka time nengenda ko nenda abasajja abo nga bakola ki kati nga ndaba Pablo oyo nga akuba nnyo ekintu ate nga aliyeka stand up nga banaye omusajja ono Pablo akuba ate nga ayogera luzungu nengamba Pablo nga nenga wayi katubirekere lekezi katonda bana basajja tujja basobola kati tulaba Salvador batandise bagiyitanga bacha gye batandika banenjera bidde oba yali ku La Bonita not La Bonita oba yali Fendi's wansi mu Centenary Park ndowozaawo batandika ne kugamba buli omu yatandika tumulaba ekyamazima lwakuba abantu balwawo kutulaba naye abantu abamuntu basinga experience ekitegeera waffe twatandika demukono eri ekitegeera so kati ba Salvador batandika tugamba ne naffe tukola ki tulaba seba kijje bakola waliwo omulaba mutwadikani yakola netugamba no tuyina okgenda netugendako wa John Segawa yali bali banga bakolerayo embaga y'embaato bali nga yalwa kubiri nzolo ngenda yoko netugamba omanyi kati ekyakutwalanga kulaba njagala kulaba kwegamba nga manyize nina okubaako wakabi naye nga njagalira ku kiyingiro kitegeera kubanze nagambanga bamadrat abo nembaga omanyi njagendako mu town eyo njagendako ku olwo mwajja nga musula wamu mwafuna bulungi akazigo kamwe nga musula wamu nedda twajja ekampani engira tusula mukono buli omu asulawo nga omuntu ne wano ke muzze fully mu 2013 era nga musula mukono ngira nga tusula mukono simanga osule wakyasula wa dadi kati wali ku radio nafuna yakasente awo nenetongolanga omuntu bo baali babyagala kanetongole ebya comedy bino si kukyagala naye wati wali kyakkola ngamba bazadde era bali tebabimanyi nabimanya ekitegeera kuba era babitegeedde ku nze naye kati lwakuba nti kati bino ngendo biyingiramu ennyo lwakuba nti nga muzeeyi wange maama ate olwedde nga yakola ki kati yayita bimanyi nti bino oba oluusi mbimanyi kuba yawummula mu 2009 so kati awo tuyingira ekibuga naye ng'abantu tubalabye bakola twalina musajja waffe bamuyitanga Sams Kagwa mala okweza wemukono eyo so ennaku ezo namulabye yasinkanye ne pulezidenti era munoonya ampe kasente simanyi munnange bwe mpulira kati munnange twogera naye nga mukwano gwa Salvador ate nga manager we nga tugamba no mujje olwo Salvador bagenze kulabo nti mujje mukole biki nenga tuyinamu ekiwugwe netugamba no tuyina okgenda nno lwali olunaku kutya Kampala ntugenda tandikirawo okukolera mu bantu abo ng'abantu biri bye bakola tubiraba Salvador boogera luzungu Pablo boogera luzungu oba sigamba nti tumanyi luzungu ne kugamba ekintu kyaffe twali tukitadde ku musingi guli Napoleon ba luzungu ba Emma ba luzungu kati ne luzungu ate w'amaanyi nnyo mutandika kunoonya Maria Kindowooza ono gwe tujja okulwanga kati ate Maria kyabo oyo Maria Kinga tetumanyi oba tuli mumanya yali taliiwo okay yali taliiwo Maria Kinga tannaba kujja musajja waffe naye ndowooza nga ali mu kubonaabona eyo so kati tugende wa John Segawa mukandolindoli batugiragiramu ng'omanya mu Florida batakumanyi era ne John namugamba namukimujjukiza ne Patrick oyo actually Patrick ogenda mukandolindo yatusanga ku mbaga yali ku Africana Patrick mujuka yatusanga ku Africana ninga tugeze kukola mu comedy ku mbaga ekitegeera jukira tetunabeera kubeera nnyo kati bana ab'embaga babasangawa mwagera ne mubagamba tujje tubakoleremu oba babanoonya baatulaba enkola yaffe omusajja yatulaba omusajja ali munyonyi eyo yakola embaga ye n'atulanaga mumanyi mbalabe kwaffe twalina ekintu kyaffe kyetukola nga tugamba no tetugenda kukola comedy oyo wakuwemula biki tulina kyetwagala okuteekawo so gayi bwe yatulaba n'abantu baali tebatumanyi biki ne tukola bulungi ne tukuba eddakiika zaffe zaalinga 2 ku Africa naawo Patrick yali MC n'atulaba bulungi Patrick naye nga twagenda kodda mu kandolindoli naye ne kitulema ne batatuwa stage naye nga twajja twetegese Farida mwetegese baali babagambye
kati wulira nakubira bomwe bamuyitanga male Musa ne mukubira simu nanga mujje ku Monday we twala aso ne tugenda ku Monday kumanya twali twagala ekintu olonze nkubye ku Monday twabasanga ayo ntugamba manyi bakolanga balwakubiri nitugamba balwakubiri sijjukira bulungi netugamba manyi tugende ku lunaku lwa Shiro nyine Farida nga twetegese twali tugenda bakuba skit nga tuli abantu aba bana kwa twakolanga ne comedy wa sketch twamukolanga nnyo nga twetegese ekyamazima ekyatuka ku kandolindoli buli muntu yenna oba oliawo kimutuuseeko teri gwekitatuuseeko mu industry tebaatufanako tebaatulaba nawo mwagala ne mbagamba banaye tulinawo ka skit cafe basajja nga bali bize nga bakola abantu baseka naye nga tweraba mu kifaananyi nti kati ffe nga tuli wali Farida ekintu nga okisobola osobola okubeera n'ogamba no naye ekyo kyakola nkisobola ninga tugambye tugenda bawo omuliro guno gwa sikiti banaye tebali kiddira Farida tebaliddamu twerabira tebatwayadde ettondo lya stage netukunumba mpola netuva mu bati vale tetulina mmotoka netulinya kabaasi babuyitanga bukibaluma netulinya kibaluma naye tuzaawa emakindi kyaggwe ekozi kyaggwe omanyi kyazanya abemakindi naye nga mwogera buki mu baasi omwo tujje twemulugunya omwo twogera obutonotono naye nga we mugamba naye gwatusinze teri yatusuubiza netugaba waayi webityo bwe biba Katonda alituyamba mukolima waawo ne Patrick watwala ku mbaga wano tuyingira akandolindo najja naga John Siga abaana bano baweemu okuva ku olwo tetwadda mabega naye nga tuna bayingira akandolindo twasoogera ku Waikiki wano wansi wabanga wabana boogera luzungu olwo Centenary Park abagita Waikiki awo kati nga ffe tumanyi tuzze tumanyi baana batuga musoke mukoleemuko tulabe bye mukola ekitegeera juga tulina experience ya microphone tukolagana n'abasajja bajjeke Kazorwa tukolagana nabo ebiseera ebyo bamugulusi tukolagana nabo kati munnange omanyi waina muko kale kumbazulu bakiyita entya Madrati taga nnyo muyisaamu maaso yalaba nti bana abaana abatamanyi bintu byaffe bwe tukoledde tukunganya n'abantu buli wakusatu mwaka ku mwaka wali kwesseeta ku Cyrene bayinza tugamba nti muyimiriremu wali mukolemu Farida ko mugamba tulagenda si ku stage tuzze batudde babangawo n'olunaku bakola content waabwe bagamba muyimire wali mutulagemu ekibye mukola nange nawulira nga seetegeera munnange n'afuluma n'agenda nze nensigalawo wekka nange ngoberere kati genda ngamba sikisobola ekyo bano ate bammanyidde nnyo naawe n'ogenda saagenda Madrati ne mugabo manyi kuba ne Raptors yali kumpi baali baani abo mbulirayo omu Napoleon si ba Napoleon ate kwaliko omu bamuyita Timothy Nyanzi kwaliko abaana baali awo Timothy Nyanzi oyo so kati mukulembeze na mukibiina kyaffe kyattuka abalala amannya kalengeera bidde kagana bote wabangawo ne bano wabangawo Emeka wali omulamu Emeka abo bannange baali bangi mwalimu n'abawalawala nibazalawa kati nga Sebakijje ye Bosolo yakola kula Bonita ba Salvador baavaayo no Sebakijje akola Mama Joani kati nga ye boss naye nga bw'oba ogenda kula Bonita osoka yita wano mukasengejja ka Waikiki basoke bakuteke ku shoki eri ennene y'olwokusatu nkubira Madrati nga mugabo manyi jangu tewali kyakola twagambye twayingidde twakoze eki jangu tubalage nga tukolamu awo jjo okozaali bbiri nga bafa nga bw'omanyi era ezzala oli baamu tebabamanyi nga tukola nga batugamba manyi twakolanga lwakuna olwokuna luno mujje mugenda kukola lunaku lwa show ku Waikiki nga tugamba ate kyennyo nga nekuba kooti yange ne bwenjirabako kati ngamba yinalinze yali ntono nnyo yali kale ndaba ogiraba ezo gankadde naye nga yali style yayo yali ya brown lwaki ndowooza yali nkadde yali ekozeeko nga akamba balule oba ekiba kibe nga tujje ne Madrati ku lwokuna nga bagamba musooka yanti abapya mwe mukola ki mwe muggulawo atugaffe tetulina buzibu kati nga babeerawo beegamye naye nedda temuggulawo babeere baakusatu kakana nga batadde nga mbaakuna baakutaano Farida nga batuwa microphone bo bakimanyi basobola okubuulira
omulundi ogwasooka twakola ku Waikiki e Kampala wano tugamba no kati katubalageko twagikuba eddakiika zaffe nga 2 mwezi mutano nga tebabaga ng'abantu baffense sinkutidde ne tudde eri abasajja ne bajja bagamba abasajja bano batabbu bwe bati wiiki eyaddako ku Lwokusatu nga mugenze La Bonita ne batuyita ku La Bonita olwo ate neddala tukoze eki tuliyiseeko Olwokusatu ne batuyita ku La Bonita olwo musigadde 2 mwekka ate kati lwakwasi kunyumiriza wali munnaffe we yatuva ku maaso ojja kumunyumiza kati muli 2 gwe ne tuli 2 ne Madrati yali yayita Madrati kuva dda lwaki yayita emmese enfu si mmese enfu si mmese endalu naye ye alina engeri ndoza ekisomo oba mu kitabo kye naye yagamba nti teriri Madrati liri Madrat so kati bw'anaabaza ajja kunnyonnyola simanyi lwaki ndi mukunoonya enjawulo ekyambuzi okay so tukikuba tugenda ku La Bonita tukikubira batandika okugira bano baba basooka naye jo bakikuba wiiki eri okakananga ffe tuddira akola ki kati nga tuli ne gayi walingawo ogundi wabangawo bamuyita Inapo Hotel ebiseera ebyo nga tukola nabo yebane yanagawa Kotilda nawulira yafumbirwa ndoza muntu ndoza yazaala mayumbu abakyala balina obuzibu obwa Farida musajja ofuna omusajja nga akwagalidde na bintu byo naye nabikujjamu naga no kati salawo so kati Kotilda waliwo omulala ne mwerabidde bannanga amanya gagenda ali awo ayogera Luzungu mu Northern ali awo omuwala mulenzi abagamba nti kintu kino twakikubye nga batuteeka kwakola kikwaddirira asembayo nga baleese muna Kenya nno comedian we Kenya Farida ntumubonereza omuna Kenya ayayayay kagamba agenda okujja nga abantu bakyagajukira yayogera Luzungu ng'ayogera Luzungu naye yatyamu nga tuvuddeyo ne tumubonereza okuva olwo Farida paka ne wenjogerera kati temuddanga mabega tetwadda mabega ne tutandika okukola tukoze ku Lafters wali wa Jonathan companies ez'amaanyi gaze mu tennis so tuwe emirimu ziraba tukuba ekintu kitegeera ne tukwatagana mu kaawo ne ba Salvador Alex Muhanji Alex Muhanji ali ku Masters Music yawo ne tukola kino tukamanyi tulina kwegatta tukole ekintu nga kiki nga kirungi oloseba kijja ali ku La Bonita ne tukola show ku Lafters nga tubeera ku Lafters balwalinga buli akusatu nga yammwe nga shunde nga tuwera obo gambe ne jimwaliko jimwachikubirako olwo nga tumaze olutandisa kola Frederick kintu kitambula ino babayita otosipa babayita yo ostegera kati ababayita mwe mubasalako ababayita bayitiridde bagamba lero tulize kulo kuyitukola kando lindo likulo kusatu tukola ku Lafters kulo kunatu obo kitegera nga tubeera kugamba bizaawo ne tukola ekintu ekyawamu naye kuganga bomanyi nti ebitinga okwawula abantu ndozo lusibya ssente biki kumanya gundi ansinga tulina baddoli bondaawo ku Lafters ne tukola ne bakapale olukapale nga yata akikuba nnyo okitegeera nga akikuba nnyo akandolindo lyawo nga kapale sita nnyo nga yakikuba naye twali tukyali mu kandolindo lolo tukola naye nga ne Maria kyaze muki mu kandolindoli kati Maria kibamuzigi ba John bamugamba waliwo omwana akola bulungi akolereyo jangu omulabe bwamulabako enansana not nansana yaliwo bali ku Ntebe Road yawo ng'akola ninga bagamba akaana kano kakola bulungi John n'agendayo n'amulaba Maria kinajja n'akuba ekintu n'akisaanikira ng'akitta bussi so kati tuba tukola ku mukandolindoli ate ng'olwo ffe tulina stage ey'amaanyi La Bonita tulina zi Lafters naye nga Maria kitakolanga ki tajjangayo wabula yakoma mukandolindoli n'akola ki naddayo nansanaze so netwogera nga omanyi nti omuntu oba n'omutima ogwagaliza n'okukola ki n'ogaziya ekintu lwakuba nti kale abantu baagala okuteekamu entalo okutwawula biki netwogera ne Ssebakijje ntumuga waliwo omwana ali mu kandolindoli bamuyita Maria naye mulungi ojja omugezeseeko ku La Bonita wano olabe kitegeera Ssebakijje nga bwe yali bosi n'atumayo abasajja be ne bamulaba ne balaba ekintu nga kirungi Maria kinajja ne boogera ne Ssebakijje biki n'amuwa kitegeera awo kintu ekyeyongera nekikola ki nekikwatira ddala wetuli Maria kiwaali tukuba neffe netufunamu kalubutakkanya nga bwobimanyi netuvaayo ku La Bonita netusigala ku Lafters byali bya sente
era byali byasika sente nga tekajja bulungi ate nga n'emirimu mufunye mingi n'emirimu weegiri olwo kati abantu batandise tutegeeramu awo nga batandise tutegeeramu bagamba Madrid ne Chiko benjaga olaba betabeerako biki bwe bityo so okuva olwo otandise n'okukola omubiri nze najja n'omubiri gwange Farida kuba nali nkuteeko kasente ate okusinga ate kuba comedians abalala ekyamazima yadde ffenna tetwali bulungi mu mbeera eyo neffe twali tufunayoko kasente kuba twalina emirimu gye twalinga tukola ate emirala egituwaayo kasente katudde mutuumule mukatono amina tukoma out of our so much for keeping it mwasize mucha. This is our last segment tugenda kubeera tujja kubayo ku ssaawa 4 n'eddakiika 30 because of what is coming up. Dina Chiko omusajja comedian abeekoledde erinnya naye nga batobye okusatulinga ne mmanya nti kati erinnya tulikoze abantu batandise tutegeera tetukyegayirira nga wayiseewo emyaka emeka kati tukubye 2014 olwo tuli baakabi bye tutandika okubala 2014 15 awo tukigumiza 2016 olwo tukigumiriza nno ddala kubanga 2016 tulinnya ne tukola ne ku Serena Salvador ategesaawo Africa Laughs agamba bana abasajja balina okubaako olwo tukikuba Africa Laughs gwe mundu gaffe gwasooka okukolerako ku Serena ate she y'amaanyi eriko aba Nigeria eriko aba South Africa eriko aba Ghana biki twesettinga bulungi tugenda tukisumulula waliwo kyebadogawo mwava negamba ate bano bakikubye nnyo olwo Daily Monitor nesosowaza ekintu empapula zonna ez'amawulire gazoogera ku Madrat and Chiko abaana bavuddewo abakyankalanyiza ekitundu okuva wano ku La Bonita tekyabaleeteramu obuzibu tebakitwala bubi kale era nga bwomanyi nti omuntu oluusi tekiyinza musanyusa n'ekibaawo kiba kya buntu ate si yali enkomerero y'okukolagana ne mwami Sebakijja newankubadde twali tumuviiridde ku La Bonita era twaddamu ne tukolagana gye buvuddeko awo naye twali tufunye ate ekintu ekirala nga tutudde ne mwami Kyeyo Jonathan atubuulidde bwe tuteeka okikwasaganya olwo Basalvador bazze Muhanji azze Dolibondo bazze tuli ne Basineka Ndizolo n'abantu abalalalala so ntugamba katukole ekintu nga kyamaanyi netukola shawo ku lafters awo kawali kafo katonotono naye nga abantu bakajjuza abamu ne batayingira na kuyingira ekana kabeerangawo every Wednesday. It was weekly weekly nenga abantu bajja ovamba Frank Gashumba batulabye kweganga kaleeta abantu bangi ba kamilioni bajja bani ba radio and wizo bajja netukola ekintu nga kirungi weewaawo mukwano gwa mwoli yabafaako atya mwali mugenda ku mirimu gye yafiira twali tuge kati nze olwo ndi mu radio nga mbabizemu twalinga waliwo omwoleso gwali gwa wano Nateete waliwo church eri Nateete kanisa eri Nateete so baali bataddewo gwalinga mwoleso kati ebiseera ebyo nga tufunyemu n'akasente kyokka abantu banadduwa ntugamba waayi nga tufunye akasente tuguleyo kaakamotoka kajja kutuyamba kuzi taxi zitutawaanya nnyo tusondasonda obusente awo twakakolerera nitugulayo akamotoka bakayita nka Glanza Starlet Glanza nitugamba ya kati naffe tutandise okwevugako so kati emmotoka eyo gye twasooka okugula baba bavuga twali tulina n'omwana atuyambako okuvuga nze kolo nali sigenze nga bamayi byange byabanga byakkeera kati ate nga nsobola kugenda kukolayo ku Sunday ne kati baba bakomawo era nga bayingidde ne mukono by the way so baba bakomawo ye yali avuga kuba yali ayagala nnyo vuga kati ye yali avuga niyo bakye ekyamukanga Madrat yali atudde mu maaso nga waliwo n'abatudde emabega baalinga babiri naye nga yali avuga so kati waliwo ekyamukanga emmotoka nebakuba ekigwo so bwe bakuba ekigwo ate yalinamu ekirwadde ky'omutima omutima gwe nga munafu awo ye kumuddusaddusa emulago ne batugamba nti agize teyasimatuka naafa tumuziika nitukola buli kimu tutetenkanya nitumwabiza olumbe bwatyo Madrat yete yafuna any injuries yafunako bu injuries naye tebwali nnyo ate bw'amaanyi kujje bwetyo Glanza yafuna bwetyo bwe yaggweerawo okubuzi yakubayo side ye ate naye okumutuukako teyalina injuries nnyo z'amaanyi nnyo ziri awo yekanga nnyo ndowooza yekanga nnyo omutima gwali munafu ndowooza ne guzikira omulundi gumu baba bamudduse emulago ne batugamba nti tokyali mu mukka
bambi mukama amusasi yatumuzika ku lw'emiti yanaawo yali naye musajja wa tabbu ayayaya kati yali ate wa tabbu ng'ekyamazima naye yali muyiiya nnyo ffenna kati kuza ne madra tuyinza kugamba ani ayiiza kinaani aleese kinaani akoze ekyani asinga munne tosobola kati ate n'oli naye yali mulungi nnyo abamulabako ebiseera ebyo twakoleranga ku Cyrene awe seeta ewa mwami Cyrus oyo muganda wa Frank Gashumba kati yali wa tabbu nnyo naye nga mulungi mu kuyiiya kuganga twegwako basatu ne tukwataganamu ne bannaffe abalala yali naye yazaalibwa ku kyalo kyekimunga ye ate baali bamuzaala Ntebe naye nga ate eno ye yajjayo buzzi kukola ne tukwatagana kati ye ng'emukono apangisa bupangisa naye nga ate bakadde be bali Ntebe olwo musalawo mutya ne muganga tukuze we need to do a show of our own our first show kati tugamba kale abantu balinga bazikola awo kuba waliwo ekintu ekyatu inspiring enyo tugamba no katuvudde kula bonita tuba tuli omali yakyakuba ekintu awo biki mali ekinategeka shoni tugamba yiyi mali yakifa bamuziga seba kijjo yategese shoni naffe katukoze eki tukuze waliwo omwami omaso mawulire nawano bamuyita Kyamagero Andrew yali mukwano gwaffe nnyo nga atunyumirwa ne kati tukyali wa mukwano naye nga anyumirwa nnyo ebintu byaffe nga talina ideas ezizimba buli kaseera so nenkubira mwami Andrew Kyamagero ne mugamba omanyi tukuze nenkubira ne mwami Banda bamuyita Banda naye mulungi netutuula netugamba tusobola okukola show eyaffe so kati show yaffe yasooka yali ku Labonita naye baatuyambako kinene nnyo aba babiri Kyamagero ne Banda bagiri mu show so kati nga ate tukozeeko ne companies ezimu nga batumanyi ng'abantu si kutumanya mu kiki tukola batumanyi ng'abantu twali tukoze ne zipepisi ezo biki ne bajja on board n'omwami bamuyita Salongo Mugisha waliwo n'omulala mukwano gwaffe bamuyita kati abantu bano baatutegeera nnyo baŋŋambye nti abantu baatwagala bwagazi oba baali bamanyi kye tukola bamuyita Sozo Properties kwegamba ne bajja ne tukolera wamu ne batuwaayo akasente ne tutegeka show yaffe yasooka ali ku Labonita 2017 ekyamazima twakola record omwaka ogwo twali tetumanyi nti abantu banajja Farida tajjuza Labonita abantu batuuka kutuula ku stage wano ne mukolayo detu tetwakola detu netugamba kati kino tukoze eki tukimaze tukikubye twakuba Labonita n'egira eki singa baali bakkiriza abantu okwetuulako ne beerera ezo sente tetwandizifiiriddwa mwasasuza mmeka ebiri gyali emitwalo 2.5 waggulu naye wonna waali full ani yasalawo akanyaako nsekobuseko twatu actually kyova olagamba nti Kyamagero ono ne Banda basaale nnyo mu kintu kino so tutuula tunoonya amannyolo tutandika kyetwatandika netugamba shono yadde tugiplaninga naye tuyinza gituuma linnya ki awo yali entandikwa netugamba laugh out loud netugamba no naye ekintu kyaffe kiri mu Luganda okitegeera so netuvaayo n'ekintu kimu netugamba nti kati lwaki tetugiyita nsekobuseko ekyamazima tetwali ffekka netutandikira awo netugikuba netukuba essaawa ndozanga 3 nga tuli ku stage tetuvuddeko Farida naye wano mu kutandika abantu batandise okujja basolooza eno ng'omutima gubaliwa njawe mulingizaako mulabe live ziri zitya ekyamazima baali bateekamu ebyokubeera professional ebya show naye tetwaliwo batuwadde ne room wali ku Silver Springs bagamba basereebu bannannyini show mulina kuba mu hotel nga mukoze eki nga mu relaxinze naye nga tetuteredde ekyamazima ng'essimu zikubwa muliwa olwo batuggyeko amasimu baga bajjako ati batugamba ani oyo Kyamagero Andrew Kyamagero agamba no Andrew alimu oluzungu alimu oluzungu agamba mulina okukola ekintu nga kiri professional temulina kuba na sikozi olyanyiza okuba essimu nekujjako andi tugamba tukoze tutya naye nga batutadde eri bugoloobi sheri ku Labonita tumanyi kigenda maaso mugamba kati wanaiwe batutajjamu n'atukwata oba kigenda naye nga tuli seeti bonna beseetinze essaawa 3 tuba tulina oba twayingirako 2 sijjukira bulungi naye nga batugambe essaawa ezi mulina okuba nga muli kuki ku stage netugamba tukoze tutya nga tetulina simu tetukola ki nga amadwati ne baali batuwadde okutubeerabeerako awo abatuwako bujjuyisi biki nga tetusobola kubeera eno wala nemulinya booda netugamba omanyi kati Ebrans yali atwamazizza
tuwefuule ate situbeere kumpimpi aulusobola omanya kigenda wakiri musiro wano ku Serena kati ne tugenda wali eri Garden City wa Ebrans ne tutuula awo mwagira ku kimwevuga bwe twalinayo emmotoka kakati temulina simu oli asubira bakima ku Silver Springs bwebale nnyo kati twalina omuwala yali atuyambako netumugamba omanyi kati kubira kyamagero omugambe ffe tuvuddeyo eri tuli wano wa Ebrans naye nga twagala kumanya kyekiriwo Katonda n'atuyamba ne tufuna essimu y'omuntu gwe tukubira nagikwata bamuyita Joseph kuba naye yali manager abisenga twakolaganira wamu Joseph Salongo kwegamba nga tukolaganira wamu ne babanda ntumukubya kona nga omanyi mwe kino mwakikubye dda Allah Farida gotomanyi bwe twawulira Allah nemujiro kwagala kuddayo bugolobe Allah Farida twatuuka ku La Bonita waliwo abantu abaali baguze tickets zaabwe before nga tebafunye waakuyinga kati tuyingira bambi omukyalo omuntu amusanga omukyala musiraamu n'omwami we nagaane mutukoze bubi twagula dda ticket naye tetufunye nawe tutuula biki ng'ekyamaza baddayo bavuga baddayo niffe nga tuka butuusi tugende ku stage naye nga babadde bazze kulaba parking nga tulinawo parking ne tuyingira ku stage ne tukola Farida n'omutima gumu bebe kulu najja n'atuyambako naye yali azze mu show kulaba bulabi Kamilio naye najja n'atuyambako naye nga baali bazze kulaba bulabi ki show awo ne tugikuba Farida omwaka ogwali mulungi nnyo gye tuli tumala gikuba awo tugizeegize biki mukyamuka mugana n'oguddako tukyamuka omanyi bw'okyamuka awo ndowooza mwaddayo mukono ne mugula ettaka era nga bwomanyi nti omuntu bw'ofunayo akasente kale ye show abantu bajja naye twali tulina okweddabulula ng'abantu kwenazaako enfuufu webale nnyo twenazeeko enfuufu mu sheeyo tetujja gamba nti twaguliramu awo ettaka biki ebyo bizemu bintu bino biddaddako mwayongeza ku swag shopping olwamawulire gakubye bwebale nnyo Farida olwamawulire gakubye ebiseera ebyo kati era nga tukozesa emmotoka emu kati amawulire gakubye enseko buseko yabadde bweti buli gulyo yonna byogerako netugamba kati awo kiggumidde n'omwaka ogujja tukiddamu n'omwaka ogujja tulina okiddamu bwe tutyo so tuba tuli awo diiru ya America nejja mwami Manda Atigo owa UDKT ng'agamba abasajja era bino bivaawo Farida nga tugamba tukoze tutya nga tugenda nga batukolera ku mpapula biki pepa waka yenna ngaggwa nga tugenda ensambya wali ku Embassy yali show yamwe esooka ebweru yali esooka ekyamazima yali show esooka ebweru naye omukisa gwatukwata nga tugenda olamu akyamukira ye La Bonita okitegeera kati ye America naye nga tutidde-tiddemu n'ebyamerika obusajja bw'okwembase tebwabakoyo anti kati tabayo Farida omanyi ebintu ebyo Katonda alina engeri gyakola ebintu bye juke tuli babiri nze ne Madrat aye tulina kgenda kitegeeza omu bw'afuna ate tetujja era kgenda kuba ffe tubikola bameka babiri okitegeera that's why wawulirwa twayogerako ne producer netugamba no musobola okutufuna babiri ebiseera ebisinga tukikola babiri okitegeera so naye nga ate si bwe kiba wano so kati netugamba omanyi tulina okugenda olupipa wakati tumukozeeko Jonathan kyeyo so kati ali mu America eyo bikozeeko biki tugenda Embassy butandika oluzungu lwabwe n'olugezigezi lwabwe byonna tubikola tutuukayo nga bw'omanyi nti omuntu gwe mundi ogusoosa ate waliwo abaakutiisizza kugamba omutima gukukuba tolina kyakkola nogaba ne visa banagimpa omuntu agendeko mu America waliwo yanyumiza yali amuteekerateekera interview ya visa ya America yamugamba abo abasajja bakushokinga n'ekibuuzo ayinza n'okubuuza essaati gy'oyambadde eriko amapeesa meka nga tayagala okifune kati naye yatuuka ng'agabazze tebalina kye baamubuuza around that kati kyekyo obuzibu bwebo nti oli akugamba bye baamubuuza ate gwe si bagenda okukola ki okubuuza buli abasajja basoma nnyo kye bayita psychology yakulaba bulabi n'amanya nti kati gw'otidde gw'olimba gw'oli kino ne tutuukayo yali mukyala biki abantu kyokka twala n'abasajja abaakabi abegolaba nti musajja abavunaanyizibwa n'avaayo nga bagimumye ne bagimumma nti wali eri ku Embassy y'Abamerika Farida gwe bammye ne gwe bawadde obalaba gwe byammye ne gwe bawadde obalaba ate ofuluma n'akapapulako ofuluma ne passport yo nga tumanye bamumye ofuluma ne passport yo nola nti oli agenda ennaku emutta jukira ffe tuli wabweru wano tetulina bayingire basooka batuzaako wano bali basooke baveeyo olwo mukyanyumya mukyayina n'agaseka nga tukyanyumya ekirowoozo kiri kimu mutima gukuba ogamba kigenda kugwa tuyingira kati bino nga bwe tumanyi nti Madratani kiko tulina babiri tayimu yaffe etuuka
tuyingira babiri okitegeera batugamba si bwe kiba mukyayogera ne munne wali eri biki nga bagamba kubanga Madrati ye agumira kwani kugwe agwenga ogumira kwani akugumira ko ku kigomanya oluzungu sekyo sikumanya oluzungu nekuganga bona nti omuntu agumira ku ngomanya nti kati kinaba kiganye oyajja kukola ki nange nengambe kina kinaba nerabidde obustegire kugamba nga tuli awo nga buli omuna twawuddemu n'ebibuuzo bagamba kino kola bwoti wagira bwati yiteeno bo ostegera tuyingira babiri bagamba nedda omwomu ngamba kati tuwedde omugazi agamba we're starting with Lubega Dixon konze kale kati jimpu jituwunyidde jukira abeerawo nenga nawe oluso owulira byebankola ki byebamubuuza ndi mabega wano musajja wange abyogera Katonda atuyamba bamuwa akapapula ka pink akobake bye pick up biki afuluma nga nyingira ngamba kati musajja wange yateekwa kwa bakoze ki bamuwadde kati nze gujja bagidde kumbe omuzungu yaba amanyi aba yategedde dda balabanga ebintu byaffe bigoberagana atukola wamu ebintu byaffe biki so kati nze tibambuza na bibuuzo bingi nnyo biri awo nga bampa kapapula ka pinki nga mugenda ku kyaki erinanyeewo nga musaba nga tuyise emikono mu maaso nga bazituwa batugamba ba Friday nga tugenda ojjayo timunaye nga mweziri manda atigo nga tiketi agiweereza nga tukkira 2017 tukkirira mu Amerika nga tweyagala okufa obufuaganze sedda mukono falira kyetuteekola mu Amerika nga tekiriiyo era batagenda nga mu Amerika ffe twagendayo nga tukikuba twavaayo mwagenda mu gundi nga meka twagenda mu States twagenda kozi twali tugenda Miami Florida gye twali tugenda ne tugenda ku Atlanta kugamba amalayo ebbanga itwalayo kakabanga ndoza ng'omwezi gwawera tugenda ku New York ne tugenda ku Minneapolis Minnesota twatambula mu Florida Katonda atublessinga ne tukomawo era ebintu ebitambula bulungi 2018 tuddamu nseko era nakubanga luli Imperial Royal era nakola bulungi era ne biddamu ne bijja ne tuddayo ko mwami mugo ntoza tutole mu America ndoza 2019 bwe tuzeeyo mu America nga tebana batugayo tuzeeyo but of course 2020 abadde nayo mulungi nga twali akodda ne ku ssente z'abantu abamu muyina kusasula nga biwedde bino tunogenda kelanda mukwekulisa n'ogamba wadde sikoze enseko 20 abiri ndabika sijja mukola kampaseemu omukyala Farido manyi waliwo emyaka bwe gituuka nga ate waliwo ebintu by'olina okukola ate naffe ebintu byaffe obimanyi era kino ekintu kigamba nnyo abantu nti okubeera sitamanyi waliwo kaavu ng'eyambuka bweti ng'ekyayambuka naye waliwo time lwetuuka nga ne bw'ogirwanyisa otya ng'eyongera kukutama nga ne bw'ogirwanyisa otya so kati oluusi ebiseera ebisinga kiva oluusi waliwo abasitu waliwo big eye yasituka nakamu kati naye atandise okuyimuka kisinziira nti kisinziira guyinza n'oba omukisa okitegeera so kati bw'eba egize era kati olina big eye ya dola nti egira bweti naye ate alina okuyiiya ennyo abantu abawe kye beetaaga kozi wabino byokustudia ku social media ate internet tebalinda ekikuvaamu nga tebakiraba ekikuvaamu nga tebakiraba so kati tulowooza nti ebintu bino byonna kufuna ku mikolo egyo gikola oli mu myaka gino ate ng'olina n'abantu baffe already ekyamazima ffe ekisinza otukuuma sigamba nti tuli bagagga oba tuli b'amaanyi naye tufunye emikwano Farida tulina emikwano ba ministers abaka ba parliament nga mikwano gyaffe w'omukubiri oba abadde bize bw'asanko missed call akuddira okitegeera n'amanya nti kiki bannange kitegeera so kati nali nina okukikola kuba n'omuntu wange tetwerabye ejjo nti namulabye ejjo ne ŋŋaaka nkole ki haso agibaddemu nga tufuuka abakabi byonna biki si mupya tuva mu tawuni okukola sho tulinnya takisi tuddayo mukono byonna bimanyi anti nawulira waliwo abagamba namba 2 tabanko namba 2 enamba emu anti abantu tweyogeza abantu anti beeyogeza nnyo ebintu manyi wabawo era obuntu obubaawo obutaagaliza naye nga hasa azibaddemu so time bwe yatuuse ne nga nina okukikola ate nga gundi yaffe yonna yali yakuba nti 2020 tubikola byonna
ne covid yatukoze obubi tugamba katusoke tukole kino ekyokukyala kati kwade kukyala kwabadde kunene nnyo kwate okwanjula kati okwanjula okukyala kwange nganze Farida bwe kuba ekyatukoze obubi nti batulimitinga ku bantu olwa covid naye yandibadde kukyala kunnyini ninga okukyala okwange Farida osuubira kube kutya so kati ate okwanjula kugenda bakwatta bbo kwaddi atubadde tulowooza October but katulabe Katonda bana batusobozesa kozi sagala tukole kwanjula Farida aleme kumperekerako ya Farida abeeko zenga beekimu webale nnyo ojjuga beekimuli so kati njagala nga at least bino ebintu bino bine ngeje bikoze nga batukkiriza abakozi okola okwanjula batubaagalako abantu 40 so kati era mugira mu holdings musubira bagenda tuta emikolo bagitebwe batyo no ne bwe bataba tebagitadde tusuubira nti October ne bwe kinabati kitusobola okwongerayo si musango Farida kozi nze njagala ekintu nga kinene nga kigazi wow mwina abaana bya tuyinayo era nga tusuubirayo n'abalala inshallah ne Madrat manya naye yawasa Madrat ya kale lwakuba nti abantu abamu balowoozayo Madrat akogira nti ye yasooka naye yali yagikola dda embaga nga mukyali emikolo yali yagikola dda naye nadde mugambi nga muwadde amagezi agiddemu abantu bategeere kuba balowooza takola ki agiddemu nga wakabi abantu bategeere koze ebiseera bye tali ku Facebook nze nagimuyigiriza ate naawe wakana era ajja kigamba nze namuyigiriza oba naye wabadde oddamu nzire nedda nze ndi kyana kito nakajjambikole gwe gusoose naye wali owulira otya nga bagenda omanye emikolo gye gibateekanye ku bunke ey'okwanjula n'okukyala wali owulira otya of course nga bomanyi nti Farida oli used ku bantu biki naye bukasitotuikamu ekintu tingenda kulaba bazadde ba mukyala bananga owulira nga wennato teweetegeera kitegeera nga ofunamu okutya kuli naye era omala n'ogumanga omusajja n'oganno kati bino tukoze eki tusazeewo tulina okukola kyo kikola but of course nze nebaza bazadde ba mukyala wange olw'ensonga nti sibe bana bazadde Farida boolaba nti balujanja kiki ate oyo omusajja comedian bakola biki kuba batumanyi fe abeera mu industry muno tetutera wasa kitegeera batumanyi tuzanyira ku baana b'abantu n'okola amawulire n'oyagala olino babikolanga Farida kitegeera so n'olusigiba myaka nakyo kisoboka naye kati nga kiko mu biru Franka sirowooza nti ate nti nja kubuukabuuka njagala kino nkikolera mu Farida kiggwe ate tukole ebirala tubakaliza birungi byereere alhamdulillah lwaki munobeera omujereganya ku stage si kumujerega naye olusi lwa bigambo bingi Farida ffe Katonda yatuwaayo ebigambo nti bwe tuba ne Madrat olusi ebimu bye tuba tuwandiise nti bye tugenda okukolako olusi tuyinza olekayo nga joko nga 3 nga mmeka naye olusi ebiseera ebisinga ebintu ebimu biyinza okugiraawo so kati abantu bakitumanyirako awo nti olusi naffe tweteekamu kuba waliwo abantu abamu nga ye comedian ajja bwasanga Farida nga atudde mu maaso awo skiti yenge ekyuka webale nnyo gwatandikirako ate mu kumutandikirako Farida olusi n'atamwogerako bulungi naye nga tamanyi mbeera za Farida ifusi Farida nekimunyiiza n'atakiraba bulungi okitegeera namwe kyali kibatuuseeko ekyokutuuka kutya ekyo ne mubaako omuntu gwe mukozeemu engeri y'akasikiti n'abambalira tebatatwambalira kuba tetuvuma Madrat nakiko twasaba tugamba nti that's why kyetukozesa embaga Farida tukola obwemusi ku mbaga z'abantu n'abantu betukozeddeko embaga nkimanyi bandaba ekitegeera Madrat nakiko nga ffe tukola embaga ku bwemusi ku mbaga z'abantu si bavubukavubuka ate nga abasajja abakulu ekitegeera so kati bamanyi Madrat nakiko yaani n'abatu following abakimanyi nti ffe tukola comedy ali clean ekitegeera yeah do you know your best skit together aliyebase namwe nebata waliwo naliko kushare mu wano ku Kingdom ya Salvador oba mwayo waliwo kyemwayogera ne museka mwe mwenyewe ne musoka ne mbivaako munagenda neyekweka n'okwekweka ebangi zibaayo naye sinza Farida nyingi tulina skit gye twakolako era twaziganira comedians naye si kirungi kukola kukopa kuba ffe tulina ebintu bye tukola Farida nga tekikoppeka nga noba nze nino kizanya ne Madrat nga alina kizanya nze nga bonda musaizi yange ne Madrat musaizi nga alina kikola kati nga tusobola kukikola twakolako skit edda era yali nnungi nnyo kweri yatambula nnyo yali kale nga bomanyi abantu twakola just
ku ddiini okitegeera kale ng'oli musajja muisiraamu naye ng'engatto ze zibuze ku muzikiti okitegeera nti kisobola okwapeninga tetwakikola mu ngeri ya kuvumirira naye kugamba engeri gye twagikolamu binyuma nnyo nga ne Madrati waali awo tuba tusobola ogikolamu wano nenyuma nnyo naye yanyuma nnyo ate wali omusaasira kale simanyi nakumanya Farida wandigiraze ku bantu lwakuba tuyinza okubeera ewala naye yanyuma nnyo yatunyumira nnyo waliwo n'endala of course sinza zijjukira roskits ezimu oluusi tugenda ne tukufuna Kenzo waffe oyo ne tumukolako joke okitegeera n'owulira ng'onyumiddwa naye ebintu bino oluusi tubikola nga tetubitegese nti twabitegese ebyo ebiseera bisinga ebimu bigwawo ebisinga bijjira ate mulayika muyina connection musaana n'okucommunicate nga kusejjife nga definitely nga tugetegedde kati nze nyiza oleeta ekintu Madrati nakimala ate bulala oba ye n'abaako ekintu ekyayingizaawo ate nze nenkimala bulala nga naye oluusi aba takisuubira nekola panchi ekitegeera so kati awo we twatuuka ku level eyo nti kino kiba kya muntu Katonda aba akikuwadde kimwinawe mwali mukozeeko jjo kuneegaana neetaba fani abantu ne bataseeka ebiseera ebisinga kiba kizibu naye zonna teziba fani nga zenkanankana kyemagamba tetubeerangako disappointed n'omulundi n'ogumu naye zonna teziba fani nga zenkanankana abantu mubatandika muti waliwo oyinza omutandika muti ne banga egiraagiramu bwekyo olwomugiramu muti okitegeera kale kiko akadde katuweddeko bannange mbadde nkyagala tulabye nnyo kuba nti ozze ku lunaku lwe tuli bize kinkoze enkya nsobola okudda enkya Saturday tusobola okukola special saawa 3 tukola eddakiika zaffe 3 agasigaddeyo kale onankubirako Farida ne tukimaliriza kale sebo thank you so much for being a part of the show yoyo mukolo Frank Mubiru all the way from Mukono they hustled their way to balaba nga beedigirira mu nnyonyi n'olowooza abo kale bazze juzi they hustled kino ekintu baakikolera okituukako so eyembozi ye mu bufunze ne Madrat naye inshallah tujja kumuleeta naye atubuulire ebibye bye for now have a beautiful weekend mukama abakuume